Lwakubanga ebintu ebigambo bibadde biyitingana bingi. Nawulira okuva ku Lwokusatu ebigambo bibadde biyitingana bingi, neŋŋamba nti kangende ku ground. Kangende ku ground tutereeze message ya pulezidenti nga mweri. Ate munnammwe musobole okubeerawo nga muli mu mirembe gyammwe. Pulezidenti yabatumira naye nga ekigendererwa mu biragiro byonna bye yawadde kuba nti tulina emirembe mu butale, okuba nti omuntu wa bulijjo gwayita wanayinki tanyigirizibwa mu ngeri n'emu oba n'eri. Ekikulu mu byonna, message egamba nti obutale budde mu KCCA. Bwatyo obukulembeze n'abantu abakulembeze abakadde, abakulembeze ababaddeko, obukulu bwonna oba bwa bibiina oba kiki, bwonna obutale buddidde KCCA. Era mwebale kubeera balwanyi balungi, okuba nti ekintu ekyo mukyagala, ate ne pulezidenti akibawadde. Kati obutale bwe buddizibwa KCCA, nga pulezidenti agamba kati obutale bulinga ssomero, ekyo kyekigambo kyakozesa. Obutale bulinga ssomero, essomero libeeramu headmaster oba headmistress. Ekyo kati ku kya headmaster oba headmistress yeffe ba KCCA. Obukulu bw'obutale buddiziddwa KCCA nga bukulirwa ED. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.